Ssaabasumba wa Kampala Paul Ssemwogerere avuddeyo mpozi ate n'alawula bannabyabufuzi abagufudde omugano ogw'okubba obululu. Wano nno ng'awadde ekyokulabirako ng'agamba nti President Museveni akaaba nti obululu bwe bwabbibwa ab'opposition, so nga ate n'ab'opposition bennyini obululu bwabwe bagamba nti bubbibwa abali mu gavumenti. Wano nno wabagambidde nti oba oliawo bino bye byali byabatwala mu nsiko. Kati agamba nti bwe bange yabatwala mu nsiko bizzeemu kitegeeza obwo bubeera bulabe bwennyini. Wanavudde era still n'avaayo n'abagamba nti bannaaye omuntu yenna yena kasita otandika okutya ekisiikirize kyo kitegeeza okwekengera kubeera kw'amaanyi nnyo. Ye lwaki wandibadde otya ekisiikirize kyo? Ani atamanyi nti abatufuga kati eyo yennyini y'ensonga gye batutegeeza nti yebatwala mu nsiko. Ekyennaku ekibba akalulu kyafuuka lukokobe, ne pulezidenti yennyini akikaaba nti abamuvuganya babba akalulu ke naddala wano mu Buganda. Si yekka akakaaba, ne bavuganya nabo bakakaaba nti bababba akalulu. Omuyimbi omu yayimba oluyimba sikyaluwulira, naye naluwulirako nti ebyakulwanya bizzeemu. Oyo yakuma n'ayogera bw'atyo, naye n'abalala beemulugunyiza eyo nti ebintu nga bitabusi kweraliikirira. Twagala mutuzzeemu essuubi. Ekikwatako Omulatini agamba nti vox populi vox dei, eddoboozi ly'abantu eddoboozi lya Katonda. Bw'aba muntu akaaba nti embeera kinnungi si ntangaavu, tuwulirize Katonda kyayogera kyayagala ng'ayita mu bantu be nga bwe boogera kaakati. Tufune ku mirembe egya Namaddala. Ku luno nno tusaanye twekube mu kifuba era twanirize Kristo kiwa mirembe mu mitima gyaffe. Mu Vvanjiri ya Yohaana omutwe gwa 14 akanyirira akabiri mu 7, Kristo atugamba nti atuwa emirembe gye singa ensi bw'egiwa, kubanga ye kennyini ye mirembe. Ensi esobola okutuwa obutebenkevu oba obukuumi, naye nga si gye mirembe egyongomeredde. Emirundi mingi abatambulira mu bukuumi obw'amaanyi tebatera kuba na mirembe mu mitima gyabwe, baba watya n'ebisiikirize byabwe. Kyebaba bakozesa obuyinza oba eryanyi okuggyako abo be batya. Emirembe bye tulifuna nga tufunye Katonda yennyini mu mitima gyaffe.